okubanga ba witnessinga. Okay. I thank those who have done appearances. Mbebazanyu mwebale kujja okutubera. Ragadi was here the first day at Sulawo. Fefe Pusi was here. Thank you very much. Abantu bonna bonna ababaddewo commissioners mwebaza. Naye ffe kati waffe tusula wano. And we are very ready okubeera nga exporting our music. We have talent. Uganda ina talent lwakuba tuwezalawa. Tulimu olw'okuzala wantu ono yani. But then if we could come up together ne tubeera nga we support each other. Ojja kwesanga ng'omwaka ogumu we guggwako tuba tulina new talent ne weetaba new talent naye nga tulina gwe tupushinze. So let's learn how to work as a team. Ky'otasobola ng'omulala kisobola push him. Ensi yonna bw'obalaba babeera ku bantu baabwe naye wane Uganda tubulamu solida. Called Naumo, Juliana Akorio, Commissioner for Culture and Family Affairs in the Ministry of Gender, Labour and Social Development. Being on the world